Mu Kikuubo awamanyiddwa ng'entabiro y'ebyobusuubuzi mu Kampala, tusanze emmotoka z'ebyamaguzi ziri mu kuyingira okutandika okutikkulwa. Okwawukanako nga bwe guba bulijjo, abasuubuzi babadde bakyali ba musoolesoole. Embeera mu Kikuubo teyawukanye nnyo n'eyo eri ku Mini Price. Baatuwa ennaku nnya okuva ku Lwokubiri lwe twaggalawo paka ku Lwokutaano tube nga tetuli mu kibuga, tusooke tuwulirize omukulembeze. So kakati wentunudde ku puroguramu yange nga ndaba nti lwali lwa Friday we batugamba okukomako okukoma okwekala, kale kaŋŋamba okuggalawo. Ensonga lwaki ŋŋambye ako Saturday kambukeze bwankokola nsobole okulaba nga ate nzigulawo. Bano batubuulidde nti ennaku ze bamaze mu keediimo wamma tezibadde nnyangu n'akamu. Kampala mulimu omuyiribi, mulimu omutetenkanya, kati nze ndi ku omu kwabo abayiribi, kati era mbadde siyiriba nga embeera yeebadde enkambwe, muganda wange. Nawankubadde abasuubuzi bagguddewo, bagamba nti bakasitooma bakyali ba lubatu. Abamu bakyalimu okutya nti ate mu kibuga biyinza okuba nga ebizimbe bikyali biggale, so naye nga bakasitoma turn-up tennabeera ya mulembe. Kati tubasuubira ku Mande bwe tulowooza, naye kati nga bwe kiri bakasitoma si bangi nga bwolaba street nkalu. Kyokka waliwo amaduuka agamu ge tusanze nga gakyaliko kufulu. Ekibiina ekigatta abasuubuzi ki KACITA kitegeezezza ng'ensisinkano y'eggulo bwe yabawadde essuubi nti ebibasoomooza byakukolwako. Alagidde ba investor bakole egyabwe, enforcement ekole omulimu gwayo n'okurespectinga trade chain, era President n'atusaba tuggulewo. Ekyo nno twasikowalinze. Ssentebe wa KACITA, Tadius Musoke Nagenda, ategeezezza nga bwe waliwo ebyajulidde mu nsisinkano gye baabaddemu n'omukulembeze w'eggwanga. Era Pulezidenti byeyamye bagenda kubeera babitunuuliramu, gwe musolo ogwa 35% n'omusolo gwa kiro. Kati bano baagala okukkirizibwa okukiikirirwa mu nsisinkano Pulezidenti gy'anaabeeramu n'ekitongole ki URA kw'ossa minisitule y'ebyensimbi nabo okuwulira ebinaateesebwa. Nga 24 olukiiko olugenda Pulezidenti lwayise olwa URA ne Finance, naffe tusindikeyo bammemba ng'abasuubuzi, kuba abantu abo bwe banaabeera ne Pulezidenti tulinga abalwana nabo, bagenda tukonjera ebintu. Poliisi egamba nti yakusigala ng'erawuna ekibuga okukuuma obutebenkevu. Sirikale bafa balawuna ebitundu eyo, batandise ogwabo nga bulijjo nga okwediimu tenaba kubeerawo. Kati kyetuli mu kukola okulaba nti tulwanyisa obumenyi bw'amateeka, naddala abo abagezako okunyagula amasimu, okusala ensawo. Kati abasuubuzi balindiridde ensisinkano eyayitiddwa omukulembeze w'eggwanga ey'okwetabwamu abasuubuzi bonna ku kisaawe e Kololo omusuubirwa okuva ekyenkomeredde ku ebyo ebisoomooza abasuubuzi.